Kati bano boolaba nti yagenze e Uganda, simanya amazeeyo omwezi gumu, abo bayaaye beegobagoba ku mirimu, beegobagoba ku mirimu. Kajjukira we bakugoba wano ku mulimu, omulimu oba ogumazeeko emyezi 6, n'oyinza oteekawo embeera bakugobe. Kati abamu bayaaye bateekawo embeera neyekozakoza ebintu nti batere bamugobe, kubanga gwe weegoba ku mulimu nga gwe weegobye kiba kibi nnyo. Kati olina okuteekawo embeera bosi akugobe, then osobole okudda mu kampani endala, bagiyita batya ekitongole. Kati waliwo ekitongole ekisasula abantu be bagobye ku mirimu, basigala bakuwa sente zo ziri eri ze babadde bakusasula. Okitegedde? Simanyi ngeri gyenyina kinnyonnyola ekyo, naye kizibu kyakutegeera ku muntu ali eyo, kyetaaga. Okay, kangezeeko kinnyonnyola. Kati abantu abamu bateekawo embeera basobole okubagoba. Kati we babagoba, aha, ne bagenda mu labour union yeeyo. Kati yesigale ekusasula, naye kuwa emyezi just egi 3 gyokka gyokka, ng'ekuddiza sente zo ziri zennyini nyini zebadde bakusasula. Naye kati bakugobye, kati bakuwamu time egyo emyezi 3 onoonye omulimu. Kati omuyaaye akkirirawo Kyaddondo, beboolaba balwayo n'alwayo naye nagira ati, okitegedde? So good morning, Richie. Ojja e Poland? E Poland ngenda kujja nti mumpita naye mulowooza mmala gazunga bwentyo. Oli nagamba, "Richie, ojja ddi e Poland?" Richie, jange eno. Simala gazunga. Ebintu byange biba bya plan, mpulaninga mpola, sipakuka. Kyova olaba era Richie nkyayimiridde goza naalibadde nkyayinayo wadde 100 singa nali mama simanyi ntambulamu wawa. E Poland njagala okujja, mu America nayo njagala ma, naye maama ani agenda okujja mu America asule mu ntebe? Nze Richie nkyatambula mbu simanyi mbu nagenze kukyala, mbu simanyi mbu nze nsule mu ntebe, mbu simanyi kaki. Nina okujja America, ngenda kumalayo omwezi gumu kitundu. Kati nina okubeera ne sente 1,000 nga mulamba nga budgetingidde kuki hotel. States nyingi, nyina okugenda e California, ngende New York, nve New York ngende Dallas, nve Dallas, Texas kinene, nve Dallas ngende Houston, okitegeera, ngende Atlanta, nyina okugenda mu Grand Canyon, okitegeera. Ebyo byonna byonna nyina obigendamu. Kiba kitegeeza Baby Ferrari neetaaga 350,000 egya dolaali. Nyina okuzina ku Mumerika, nyina okugenda e Las Vegas nzanye ku casino. Kati ebyo byonna byonna oli amala gakuyita nange bikija nzijje nkule ki wangulidde tiketi olowooza ntambula muwawa. Binabadde mbanyonyola trip zange nzaze funding, wadde oluusi mugenda ne muntunuulira ne mulowooza nti Baby Ferrari kino. I work hard, wadde obusente bwange buba butono ne, but I work for it. Nesasulira bu trip bwange. Nze sirinayo omuntu yeyanguliddeko tikiti nti yalwiki tiketi yiyo yiyo kimpereza amanyago. Kati gwangamba simanyi jange eno jange, nzijeeyo nzije ntya, nzije ku deal ki? Okitegetta? Nzije ku deal ki? Nange kenyini njagala genda na Uganda. Kati nze Uganda gye njagala n'okugenda, senga asidi yambeeza emotional, okitegeera. Nangamba, "Liki, genda ononye baziika maama." Mbukimanyi bulijjo nali sikifangako. Kati senga asidi yampa ebbanja, mpulira njagala na Uganda gye nyina n'okusooka ngende eyo. Ate n'omukazi yajja lwakuba ndoza alabika ali mufere. Omukazi yajja nanimba musimanyi muganda wa maama wange kiki. Naye agenda okulaba nga awunzika asaba sente, nembuuza mama era afaanana ebintu bikale byali bigattagatta nejjajja byaŋŋamba, naye njagenda nenoonyeze era nja kukkirira. It's going to be like a documentary, Richie looking for what for his mom, kitegeera, his mom's what, bakyogera batya, nga Richie agenda anoonyereza maama we yali biki. Nja kugendayo. So munnange, Europe bwatyo bwali. Kati gwali eyo nga woyagala okujja e Europe, toggwamu maanyi, kisoboka. Europe, okujja e Europe kisoboka. Ekisooka, olina okuba nga olinawo jjajjaawo e Bulaaya, olina okuba nga olinawo sister wo e Bulaaya, olina okuba nga olinawo brother wo e Bulaaya. Okitegedde? Wano okujja e Bulaaya, va ku biri biri bitubaddemu, biri bisisisi naawe, third world countries. Okitegeera? Bwe tuba twogera ku Bulaaya, ate Dubai tebaamu. Ekyo kyo buli omu akimanyi. Dubai erabika bulungi, but still ejja kusigala eri third world, okusinziira engeri gye bayisamu abakozi, okusinziira gamba bintu bingi nnyo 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 ebijawula. Waliyo classes e Dubai, ekitali nnyo Bulaaya. Kale Bulaaya naye waliyo classes, naye Bulaaya bagezako okulaba nti buli omu musanyufu. Naye kati ye Dubai olabira ddala nti this is the first class, this is the second class and third class. The first class mwe muli ba super rich, mwe muli royal family, mwe muli biki. Kati ekinsi kiba kigireka wala. Third class mwe muli buli omu, bano abagwenu. Middle class mwe muli abo abagezagezaako bumaneja maneja, simanyi obuyimbi obukozesa Abannayuganda buli awo bu Bangladesh. Kati obeera e Dubai, ensi ekukwasa nena oyinza okukwatibwa ekisa buli lunaku. Olaba engeri gye omuntu akola nnyo afuna kitono. Kati ebyo byonna byonna eno e Bulaaya byabyewala. Baleka buli muntu kwegamba naaba nga ali awo, buli muntu asobola ekintu. Okitegeera? Tuli anti mu kusobalinga up, naye kati nasobalinze dda up, lwakubanga bwe nkugambye abadde abadde oba olinza okuba wali wakajja. Holiday yange kati eggwako, kyovula nadde ndi mukusanyukamu. Nze nekolera party, Baby Ferrari nakoowa abantu. Abantu abasinga bayuza bakola ki? Kati nze nakoowa abantu, nebeererawo nekolera party yange bwogu bwomu n'abantu boku Facebook, nenenywera netukuba olwali nga ndi wano bwomu. Nakoowa. Mbadde nkyakunyonyola gwayagala okujja e Bulaaya. Kati gwobeera muwala n'osanga oguvubuka, bino bisekiganda ebiva e Bulaaya eno, omanyi birina nnyo amaalo, byagala okuzinaazina buli omu. Kati bwe kikusanga oba kikusanze mu chop life, kiweerewo akasolo. Nakiganda okwoye Kampala, buli omu akuzinye. Oyingira mu bbaala, buli gwo buli omu akuyitako, buli omu agamba bannange bakuzinye ezinye, tokyalina katale. Naye okwoye oyagala kumalako otya oleme kukoyera Kampala? Nakiganda olina kukola otya? Tega akasolo. Sekiganda muwa akasolo, muwa akasolo. Sekiganda muwa akasolo. Olaba oba sekiganda takuleeta ebulaayo, omwesibeko, omuwe sitayiro zonna zonna, mudduseewo mu Kampala, kubanga nobeera mu Kampala ajja kubuuka nti gundi yazina ne gundi yazina. Ate ebyo bitumalamu amaanyi, sibyagala. Ffe Baby Ferrari bye bitulemesa okuzinazina e Kampala. Otuuka wali ne bagamba yali mukazi wa gundi, yali mukazi wa gundi, yali mukazi, ah, nogwamanu. Sekiganda mutwale, muzinireko ejjinja, mutwale embalala, mubuzebuze, muteekeko embeera, omugambe bannange bino bikampala byantama, tuti biki bannange, tugende tulambule. Omutwale eyo awatali bantu bagenda kwogera, naye ogenda genda okupama nakiganda nga wazze ne boyfriend wo. Waiter agambe, ha, omanyi ne bawaiter nabo tebaagaliza. Waiter we Kampala ogenza okupama nakiganda, ogenda okoma nga sekiganda azimbye face, bamubulidde nti jo wabadde ne gundi, simanyi. Omusajja mutwale, muzinireko ejjinja, olaba batakuleeta e Bulaaya. Ne bw'abanga bidugu, muwane nti bidugu ago si matama manene. Olaba kati tolaba nti bidugu alina olubuto lunene lulinga pipa. Bidugu muwane. Ah, neera onowana bidugu, era talina nampapula. Ah, bidugu tomuwaana, mubuulire amazima nti kisajja gwe oli kimpi, olina ogubuto sebuto buto. Bidugu talina mpapula. Ah, ah. Talina mpapula bidugu, tomuwaana. Ate talina six pack, alina ebigere biringa oba bitege. Oba alina bitege erina mumpi bwati kimpi juni mbadde awo nedda towaana bijuku. Ebyo biba bikulemye ebyo byonna byonna nga tobifunye, genda ku kye bayita dating apps, Tinder, Bumble, Badoo, Interpals. Okitegedde? Ebyo byonna bwe biba bikulemye, genda ku bino ebintu. Waliwo gye bayita Tinder. Kati Tinder sasula ssente, tokozesa eno Tinder ey'obwereere. Genda ku Tinder gye basasulira, sasula, basasuza doola oba 17 omwezi, sasula. Ekisinga okubalemesa mmwe okujja e Bulaaya kyekintu kiri eki, mwagala nnyo ebyebbina, fungula nteekeyo, toyagala kusasula. Ne Tinder yennyini nyini, Tinder ekulaga nti oba oyagala byabwereere, Genda ku Badoo, genda ku Tinder, sasula sente, teekayo kaadi yo osasule, oba sasuza iTunes osasule Tinder, osasule Badoo, okyuse location. Njagala owulirize, kozesa Badoo, Bumble. Waliwo ne Bumble. Bumble yeyirika abantu abalinamu ku ki class, bagita Bumble. Eno kanji kulage app. Kati eno app yo ebeerako abantu abakola ki, abali steady. Eno bagiyita Bumble. Njagala ogiraba eno, eno ogiraba eno Bumble, gidownloading. Kati eno ogiraba, ogiraba. Kati bannange bandaga nti only 14 a month, bazisaze, eri ku sale kati. Eno eno yaffe, bino mbiraga abantu bali singa. Eno eriko okuzina, eno olinza okuzina, ate gwe ddala ali mu Afirika oba ojja kufuna omukazi. Jjukira abantu abajja ku dating site baba byakoowakowa, Bamukyaye, bakoze ekyo. Ogiraba eBumble ino kati eri ku sale, bagisaze, bandaga lwekisasula 15 omwezi, ne sirina lo. Kati egenda kuzina kubanga I'm not in the mood of dating right now. Okitegedde? Kati ng'okola ki nga gw'osasula app yo, ng'onoonyeza okwo omukazi babaako, teekayo bifaananyi byo birungi, oyinza n'okugirinkinga ne Instagram yo, wekubya ebifaananyi, teekamu ssente, teekamu ssente ogende weekubya ebifaananyi ebirungi. Ta photographer, genda funa photographer bakube ebifaananyi mu ngoye z'ennungi, ah, opositinge. Naye tojja kulowooza nti ojja kufuna omukazi nga topositinze ebifaananyi birungi. Oba gwe nakiganda oli eyo naawe oyagala nakiganda, aya e photographer, take nice pictures, abyediting, otekemu ku bufilter, opostinge, olinkinge Instagram yo ne dating app, olaba oba tofuna omuzungu. Olaba kujja Bulaaya, genda funa ekisajja ekizungu ekikadde, okigambe, "Munange, am here in Uganda, I would like you to visit my country." Ekisajja kirinnya ennyonyi kijje, okitwala egundi eri ekaseese wabawonalebo omwami, okizinireko eyo, okirabe ebisolo, okikole ekyo, okigambe, "By the way, I want to go to Europe." Omusajja akukolereko ebintu nga gwe awo otudde butuuzi, naye nga wamujja wakutinda oba ku Bumble oba ku Badoo. Ozitegedde? Bano abasajja aba dating apps tebakugamba kuzisasulira mbu just forward. Bwawe osasula obeera ne unlimited swipes, bw'osasula okyusa location, bw'osasula olaba omuntu ayaba yakwagadde ayakuswipinze, naye gwe toyagala kuteekamu, toyagala bwe kimu, oyagala bakolere kya bbina. Bumble nkugambye oyo aba class, era Bumble yo tekubeerako bakazi bali awo bwe batyo bwe batyo, era n'abanayuganda abasinga tebagimanyi. Naye kati nga ffe abaludde mu hustle ezo zonna zonna, app tuzimanyi, tuzizinyeeko, tuzinye ku apps nyingi nnyo. Kitegeera? Bunjukira bwe nali e Japan, nyina app era gye nazinirako endala, ebaali bagiyitaani, singles, simanyi biki, singles, nagisanga eyo Japan. Okitegedde? Kasoke neeyongere maama juice, neyongere juice, bebe ferali waabwe. Nkyali mu holiday, holiday yange eggwako nkya. Nzireyo maama ku mirimu, holiday naye ewedde. Okitegedde? Ngenda kubabuusa mpaka nga mutuuse e Bulaaya. Abajja e Bulaaya musambe akaggi. Nkyajja. Hello boss. Boss. Yes, otuuka sawa meka? Naye nga byanyumye byanyumye. Ah, mbadde sinalaba Snapchat naye nja kukeerwako. Gundi wamulabye Juli, wamulabye Juli naye yabaddeyo eyo wamulabye. Eh, Chris Brown yayimbye ate Burna Boy. Burna Boy yasinze okikuba. Aya kale kale nze nkulinze kati mbulira time gyonatuuka then tufune train. Okay, all right. Kyali wange ava mu Afro Nation, tomanyi gyoba abadde mu Afro Nation naawe Portugal. Naye nze siri nnyo omuntu wa concerts, nze sibyagala, nze siraba concerts. Era Julie yali antwala naye siri nnyo nze muntu wa concert, nze manya ebyo simanyi ebyo ebigundi ebyo festival. Okitegeera? Burna Boy yasinze mbu okikuba. Omanyi Burna Boy asinza Chris Brown amaanyi. Ebintu bikyuka. Wizkid asinza Chris Brown obwakabi kati. Era bateeka wali eri Chris Brown ne Wizkid, abantu ne bagendamu ewa Wizkid. Kyokka nga Wizkid yakula yeegomba Chris Brown. Ebintu kati byakyuka. Africa on top. Chris Brown bamutegeka wali eri mu O2 e London, O2 Arena. Nga Chris Brown aze ne Bow ne Soulja Boy. Abayimbi basatu babaleeta mulengo. Naye Wizkid bamuteekawo bwogu. Ebintu byakyuka, Africa on top. Naye otuuse otya? Mbadde nkyannyonnyola oli ayagala osamba akaggi. Noonya ebifo ebirimu abazungu, kyoba osooka okunoonya. Genda esimanyi erireke Bunyonyi, kiringirako eyo, omukisa teguli kusanga bw'obeera mu nnyumba. Nze ekyo nkitiriba kibabuulira. Omukisa tegusobola kukusanga awo nga teweetaddeemu kasente. Olina okugenda out. Genda oba ogenze Kigo oba ogenze Entebbe eyo gye basinga okukiringira wali eri ku gundi. Waliwo akabaala awo bakayitaani awo Entebbe ke nalaba nga ndaba omuntu kirungi nnyo osobola okwetegerawo wali eri Entebbe, akabaala kali awo awo nga apartment za gundi we ziri eza Karimu, waliwo awo akabaala. Genda awo weetege, ojja kusanga abazungu abakola mu UN, abakola mu ki, obeere ng'omikisinga. Tomanyi oyinza okubeera awo n'omuzungu n'akubuuza, "Hello, ki from here?" n'otandikira awo. Meme musiiba eri mu Gavana kandi mu Gavana olisangayo ddi omuzungu? Gavana ebeeramu omuzungu omu, ate Baby Ferrari yeyinza yamuleese oba mulasita mulala yamuleese. Mulimu omuzungu mu Gavana? Tolisangayo omuzungu wadde. Mbu naye yazze kunoonya ali single ng'anoonyayo ki? Babeera eri ku Bubbles, ate ku Bubbles nayo abalasita baba bangi. Abalasita bakuba ekikono, beefuula omulasita, omusanga n'omuzungu neyefuula amutegeera ennyo n'akuba ekikono n'ogezako omuzungu akwagadde n'amulimbalimba nti, "Eh, abo babbi b'amasimu, beera serious," biki biki, n'akukuba ekikono. Abalasita b'e Uganda bakuba ekikono. Omulasita w'e Uganda abeera n'omuzungu n'alyoka akuba banne bonna bonna n'abayita ababbi neyeefuula nti wa kitalo. Tosobola, omulasita w'e Uganda akutte ku muzungu, okitegedde? Omulasita n'alyoka waliwo buno obuwala bunnakiganda, bwakolakola ebiyumba bya Airbnb. Kati omuzungu ajja nekaleka kamwesiba kanti bulina amaalo nekesibako omuzungu, omuzungu naaba nga alina omusajja omuvuka gwayagadde, nekaleka kateekawo embeera kinnakiganda. Bitera nokuba binnakiganda bibi bibi bitambula n'abazungu, nekiryoka kyesibawo, nekiryoka kyefuula kyagala osooka ekkwana kyo, ate bwokikwana nakyo tekikkiriza, kyefuula mbu ate kati nakyo kyefudde ng'ekizungu, kyokka nga kiddugavu kibi kizibu. Mugamanya ago gannakiganda agatera otambula n'abazungu agalina engezigezi, gwagala osooka okwana eggo, eh, bw'omala ogukwanamu nagwo gukweragireko, gwina ebimu birina n'amalibu, okikweragireko, kimala okweragirako ate kimanyi nakyo kyerage. Bannange, Kati nze nina gunnakiganda gwe mmanyi gubeera eyo, birina ekibimba by'abazungu eyo, abazungu bano bano abakoowu, manyi bano abazungu abakoowu abazza okukola obwa volontiya, abambala engatto emu. Abazungu mbamanyi. Kati bibeera awo nekyeragira n'akazungu, abazungu alina empale ssatu ez'omunda, abo abazungu abo bemulaba abo abamu e Kampala, sigamba bonna. Kati nakiganda nalyoka azima oyo omuzungu alina engatto egi, tamanyi wadde nakutambuza wadde kakondo. Nakiganda nalyoka yefuula amutegeera nnyo omukazi ng'ayagadde abaddugavu abavubuka. Nakiganda n'ataawo embeera, nakiganda nasaimu bw'ayagala basooke bakwaneye. Waliwo abatandise oteekawo embeera naye maama akagundi kange nakataddewo. Waliwo abatandise oteekawo embeera naye maama Mindi yange nakitattibwa bannange, eriyo yabuze ne maama ne Rashidi kamindi keyangulidde nako sikyakalaba, ti nako sikyakalaba. So munange, obwe bumu ku butiba bwembuusiza abantu abaagala osamba. Kati waliwo abali e Dubai, kati amali e Dubai nga mulina residence, ekyokukola mukimanyi, ate gwe tobonaabona nnyo, naye just olina okuteekamu era haso. Ategedde, ategedde tekakyakola. Bagambye 300 600 puffs mukano bakatunda, osikamu emirundi 600 oba nakasika bina, naye ndaba kaggwamu. Mirundi 600. Good morning, nze weereza. Okay, fash fasha. Okay, nkutumiddeko, ogamba otya? Mbatumiddeko abali mu America, Canada. Nkimanyi kati obudde bwammwe bwakaziba, ziri saawa nga 10 ez'okumakya, eno ewaffe ziri saawa 3 mu Europe. Abamu kati nga nze Baby Ferrari abalina holiday, ozuukuka tolina byakola. Omuzungu yakuwamu kyebayita ka holiday, nakuwa ne sente za holiday, bayita holiday money. Ezange bazimpa dda, ye bazimpandibwa zajja oba ndi Dubai. Eh, mu gwomukaaga n'ogwomusanvu bagaba e Bulaaya kye bayita holiday money, kampani eyongezaamu kasente. Rich Amin Dubai, mbuusa buladi wange nti gwe tewajja kuwagira, mbukubuusiza eki? Mwe temuwagira, mundano ne munvuma kala, nenzija wano nembayamba, nembawa ku magezi, nemukozesa amagezi gange, kitegeera, ne mutuuka e Bulaaya. Nyina abansiima bambi, nakyali bange bagenda e Poland bansiima. Waliwo omulala ali wano e Holland, naye yava Dubai. Nemwe abamu ne mujja ne munteekako embeera. Kati nze ni musanyufu, nze ayawangudde. Mwali mumanyira ne munvuma ne mukola ki. Bobi Wine yabadde ku show ng'ayimba. Baby Ferrari yekka. Kakibalume, kakibanukune. Ate nze mundigenda kuddamu ddi okundaba? Ojja nga ojja osaatuusa wano embaliga wano ewange, ndyoke nkube mu ddaaki nkukube. Anti amateeka ge nnina ge g'abakazi bammwe. Twenkanyankanya amateeka ne basajja bammwe. Basajja bammwe abazungu ababazina, bakazi bammwe be muzina abazungu, nze Baby Ferrari nenkanya nabo amateeka. We have the same rights. Okitegedde? Baby Ferrari nakikuba, wadde mu nsi naavaamu sifunye ssente, kasajja funa akata. Maama, nfudde ndi mu Dutch. Okitegedde? Oba mu nsi muno nivaamu sifunye ssente nga Baby Ferrari naye kasajja kufa nga mu Dutch, bagamba mu Dutch omwavu. Oba mbalira mu Bannayuganda munnange neesonyiwa. Ekisiri Munnayuganda olina okumpita mu Dutch, mu Dutch omwavu. Owulira bwe kisoundinga? Owulira bwe kisoundinga? Naye kati ngenda ne mbalaba nga munneesibako, munnange ewammwe, ewammwe, ewammwe wa? Bambuuza nationality yange togimanyi? Mwe ewammwe, ewammwe, tokimanyi nti kiri mu Dutch? Era ne munsobera. N'ebino ebintu byammwe nali mbayamba buyambi okubayingira mu struggle zammwe. Taffe tulina ebizibu byaffe ng'Abadaaki, tulina ebizibu byaffe bye tulina okumaliriza. Naye kati bw'oba onnyonnyola omuntu, omuntu aba tabitegeera, tomusobola kubitegeera. Naye naffe wano tulina ebizibu byaffe wano ffe ng'Abadaaki. Tetwagala okusootinga, bagamba gundi aluddeko nnyo prime minister, tulina okulonda simanyi omulala, twagala kulonda gundi oli oli najja. Wano waliwo opposition. Naye era omuntu abayamba era naye ne mutasiima. Omuntu n'agezaako okubayamba, abayambeko munnange era nti temwagala kusiima. Okitegedde? Black Dutch omu bw'ati. Anti takyasaba visa, asamba busambi kuki. Omanyi Katonda yagenda n'alabira ddala Baby Ferrari bye nsinga okwagala n'abimpa. Okimanyi ekyo? Katonda yakimanya nti Baby Ferrari ayagala nnyo ottambula. N'agamba Baby Ferrari kamufuula Black Dutch. Ye miracle gye yasooka okukolera Baby Ferrari. Okitegedde? N'amanya nti Baby Ferrari ayagala nnyo okweraga. Kavuge, kavuge Ferrari mu kibuga Paris. Ye nze Omunnayuganda asooka okuvuga Ferrari. Ekirooto kyange nakyo ne nkituukiriza. Nina akafaananyi 11 years ago nga nyimiridde ku Ferrari neekubye ekifaananyi. Akafaananyi ako kapostinga n'okukapostinga nyimiridde emyaka 12 emabega. That was 2010. Twalina Uncle Shayo ne mukwano gwange Damali. Nyimirira ku Ferrari ne ngamba bannange, one day I will drive this car. Ebyo ebintu bya njawulo. Nze dreams zange ngenda nzifuna. Nagamba one day I will drive this car, one day I will drive this car. Kati munnange mba ndi awo ndi mu kibuga kye bayita Paris. Omanyi ekibuga Paris? Abantu gye batwala bakazi baabwe, simanyi mukazi wange namututte Paris, ne beekubya ebifaananyi. Mukazi wange ngenda kumutwala munange Paris, gye ngenda omukubira embaga, simanyi gye ngenda okumwanjulira, simanyi gye ngenda okukola ki. Ekibuga kye basinga okwegomba, nze nakifuula kagaali. Kati nze nagendayo nenkwata Ferrari nendyoka ngivuga, nengivuga nenga omuliro nengiyisa mu Eiffel Tower wansi. Eiffel Tower ogimanyi? Eyo emiracle Katonda eyokubiri gye yankolera. Esooka yampa akatabo nenvuga Ferrari, nambi eyokusatu kati ndi Black Dutch. Era bambuza nationality nga nyonya bwe nti, nga noonya bwe nti, nga noonya, nga noonya, nga nteekawo Netherlands nationality. Kati gwononya nationality byebisembayo eyo wansi eyo, musimanyi mbu United Arab Emirates, simanyi Uganda, byonna biri eyo wansi, Uruguay. Ffe yaffe tuli wali eri Netherlands awo nationality. Okitegedde? Okitegedde? Nenjagala ogenda Italy. Italy nayo nentuukayo. Nayagalanga nnyo ogenda Italy, nga mpulira Italy. Nagendako ku church okusaba awo eKamwokya ku kereziya, ha, nga bakuba ekikono, maama ne bankuba ekikono nensaba Baby Ferrari. Nengendako mu church ya Pastor Steven. Pastor Steven mumanyi, ono nanyini Kansanga Miracle Center. Nensaba Baby Ferrari, nendooza nti baŋŋamba munange eri kiwonoolokoka, ojja kufuna visa osamba akajja ogende mu America oba e Bungereza. Ho, nasaba netukirininga obutebe nenyimba nentendereza, kumbe bapasita nabo bakisiru nga pasita kenyini nyini naye yali tagendangako Bulaaya. Nasabira bwereere, netusiiba mu kyaki, netutereza obutebe, netuweereza, nenfukako asha. Naye pasita olwafuna akakisa yatwala famire ye. Pasita olwafuna akakisa, omanyi nabo balina nepotism, yatwala famire ye gye yasuusa e Bulaaya. Baby Fera nensigalawo neŋamba akajinga kaganye ak'okujja e Bulaaya, nemmanya nti Baby Fera lwolina kukola ki, ebintu byonna byonna biganye, linnya baasi. Kyali wange namubuze South Africa ali abazungu, nti ye nti waliwo abazungu ababeera wano be bazaalira e South Africa n'abava e Bulaaya bangi. Ne mugamba bangi, ne mubuza ogambye ki, anti twali ku ssimu, nguze airtime wange wa 5,000 owa MTN kubira kyali wange, nangamba e South Africa abazungu bangi. Ne mugamba bangi, njukira abazungu ebiseera ebyo baali batono e Uganda, ogenda n'obusanga ali ku National Theatre obuzungu nga mukaaga, bonna buli omu buli omu abwetoolodde, tolinawo oyogerera. Nemubuuza, nangamba abazungu bangi, waliwo n'abakoowu abasula ku kkubo. Neŋŋamba ha, namubuuza ddala muzungu asula ku kkubo, nti ye ng'asula ku kkubo. Neŋŋamba eyo yensi entuufu omuntu gy'alina okugenda. Nemubuuza mpozi ogambye batuukayo batya, linnya baasi akamba genda wali eri osobola okulinnya gundi, baali bagiyita, waliwo baasi yali egenda straight mpaka Lusaka. Naŋŋamba osobola okulinnya eyo, yali ya 38,000. Waliwo yali egenda straight Scandinavia, baali bagiyita Scandinavia baasi eyo. Naye kati naye sirina ssente ezo, nenninya eri eyo ebiwagu, esooka kusuula Nairobi, nekujja e Nairobi, neryoka ekutwala e Dar es Salaam. Olugendo olwo, olugendo olwo olunyumya, naye buli wenunyumya nange nsanyuka kubanga that was my best journey, okitegedde, up to here. Of course baasi nandyoka njirinya, baasi yafa n'okufa, naye nakayigirira okunywa buwalagi nga nsooka ngenda wali eri mu kikubo nengula kasaketi kange akawalagi, butoti packs oba mukyabujjukira, butoti packs obuveera bwa Uganda walagi. Nakkira wali eri mu kikubo ku lunaku lwe nali nsimbula nga ngula akabokisi kange. Nali muyaayi, nali manyi ekibuga kyonna, manyi bwe batunda omwenge ogwa layisi, manyi buli kimu buli kimu, nga siteyo nayo nangi manyi. Ngula akaguni kabokisi kange nga ntuula bwe nti mu baasi. Baasi ngero ke yali first time yange okufuluma mu nsi, sirabanga ku border, sirabanga ku ki, passport terimu. Baasi ng'eryoka etuvuga, tusala border, baasi yafa n'okufa mpaka era munange bwe natuuka mu nsi eki erimu abazungu. Saudi erijjudde abazungu, ejjudde opportunity, opportunity ziri wali eringa kwengamba abo nalaba Dubai, lwakuba ate Dubai kyenalabyeyo kizibu nnyo kyakufuna ate muzungu oba tewegendereza bulungi, bwali abazungu abatunda obusolo bangi bava mu Ghana agasisisa agatategerekeka ago. Kati olina okubeera ng'oli sharp nnyo okusobola okumanya ani tourist, ani yajja otunda. Naye kati ate South Africa oba ku kituufu nga South Africa si nsi yakutunda kasolo, bw'ataba muzungu weeyo kiba kitegeeza tourist, kiba kitegeeza oli ku mulamwa, okitegeera. Naye kati Dubai ojja genda ogwe ku Kiromania, ogwe ku bino ebiva eri simanyi byava Georgia, otomere, okitegedde, ogwe ku kigundi ku Iran, olowooze nti munaye, olowooze ofunye omuntu agenda okuteeka ku next, kumbe naye yeeyiya bweyiya, okitegedde. Kati oba olina okumanya ebifo ebirungi, kati ate Dubai saakirabyeyo, olina okumanya wa opportunity bwogisanga, kubanga Dubai kizibu kyakumanya ani azze okulambula ate ani azze okukola. Kyekyegeza oli kafu omugezi oba olina kukyusaamu location nogamba ngenze Thailand, nonoonya tourist destinations, okitegedde, nonoonya kyebayita tourist destinations, anti oyagala kusamba kagi. Ebulaaya tolinaayo jjajjaawo, ate ebulaaya olinayo jjajjaawo, olinayo muganda wo. Olinayo omukazi? Yoyinza abamu kati mulina ebisiraani, ogenda n'omeeting omuwala e Kampala Nakiganda nga talina mpapula, ngayitira ku Arua airport, Arua Park airport, naye n'abeera awo oba n'ogwa ku Ssekiganda, naye nga Ssekiganda wa Arua Park airport. Kitegeeza genda e Pattaya, e Pattaya kati e Pattaya simanyi Phuket, wali bagundi opportunities. Era Bannakiganda abagenze Thailand bebulaba yafuna ogusajja guzungu gukadde weguti, ebimu ba tebikyalaba nakulaba kizungu, naye kimuleeta e Bulaaya. Ebyo ebizungu kijjudde kyonna ebyoya ku magulu, kirina ebyoya eno mu nnyindo, eno kirina ebyoya mu matu, naye nga Nakiganda ali awo akikutte ave mu nnaku ne mumwogerera, bannange Nakiganda wuuyo n'omusajja omukadde, naye nga Nakiganda ali bulungi. Nakiganda ewaabwe bamuzimbidde, ewaabwe ettoolo bamuzimbidde ennyumba, Nakiganda bamuzimbidde ewaabwe Soroti, nga goli awo, bannange omusajja yamwagala kusira akole ki? Nakiganda oyagala akole ki? Gwamwogerera tolina kyogenda kumuwa. Leka Nakiganda yeyagalira ekizungu kyekikadde kyamuwonya ennaku. Era nemwogera, banaye mulabe, mulabe omusajja alina omusajja akootakoota, yamwagalako sente, alinze afe sente azisigaze. Kati oyagala ani abazisigaza? Oli bbaawe, oli bbaawe oba omuzungu afudde, era ovuku sente bagenda zirekera oli, lwakuba kale oli owooli yagenda okufa nga mwavu muzibu. Owooli yagenda okufa nga mwavu muzibu, era n'amabugo mwalaba bintu byakusonda dagegere bunyambe ngamba tutabadde na life insurance, nga mwavu muzibu. Omanyi wali abazungu abaavu mbu sente gundi yazirya ono liiso ddene, sente z'omusajja zonna zonna liiso ddene yazirya. Omusajja nga mwavu muzibu, era tumera naye tetujja kugenda yeeyo. Kugambye beeyogeza, omuzungu yamwagalako mpapula. Ekisooka, jjukira nti oli mufirika. Put that in your head, in that small head of yours. Ekyo kimanye, omufirika oliwo kwogere, bagenda kwogerako bo tebasiima. Teri omufirika ali mu mirembe nti ali awo ayagalibwa. Olaba ne kabaka bamuvuma, olaba ne kabaka musajja wate atalina kyakoze, kabaka naye bamuvuma era bamwinako empalana, bamuwalana. Omufirika kyolina okusooka okuteeka mu mutwe nti tojja kubeera 100 ng'oyagalibwa. Kati kola ekintu ekikujja mu bwavu. Oba musajja muyo omukadde mununa amanige, omusajja wabanga olabira ddala yakuyisaawo, va ku byabannayuganda kabakwogerere nti oli mwala muto wayagala omusajja omukulu. Okola kijjukire nti oli ki? Mufirika. Gwe kanya kunuuna binege bya musajja ono n'ebinege eby'omusajja, nga gwe bw'ozimba bwegulira emmotoka. You rather cry in a Benz other than sitting in a train ng'okabira mu train. Oh, naye tikaba amaziga tisting otudde mu Benz oba mu Range Rover. Kati olaba jjojjo simunenya. Tola jjojjo alina musajja we ali awo, bagamba nti mawube mburu kamutwala ne kamuguza ennyumba y'emizimu, nesikanenya kava mu nnaku ewaabwe, bali tebalina kye balina, kakulidde ku mizigo, era okatunira bwoti n'olabira ddala ennaku enjereere. Nesikanenya kahasula kasalawo keyagalire musajja wako omukadde. Jojo n'abantu abalala, they are very good examples. N'ava ku nsi era nikabeeraawo kugamba kayayeyaye, okiraba wadde kale bavuga ki Range Rover kikadde, naye era at least mbunoonya mpapula oba banoonya sente. Nkugambye anti empapula ziba zakugundi zakutebo kasita oba nga oyegalidde omukadde. Omukadde ogenda mujjawa? Italy, France. Kati olaba eri gye nali eri e Monaco, simanyi St Atibs, twaliyo St Atibs, St Tropez, eyo wali abazungu nga wabadde ofunye visa. Onoonya omuzungu agenda okukujja mu bwavu. Mwe abaagala okwetega, tojja eno mu Amsterdam, eno teri kiryo. Togenda Germany, togenda Paris, kirira eri wansi Monaco. Okitegedde? Genda e Monaco, genda eyo, simanyi Saint-Tropez, eyo yejja okusanga abantu abalimu ku magezi. Naye onojja nojja genda ogwe mu buzungu buno obwana obuto, kalooke kakunywesa ebbi ebbuto lyonna ligejje liti. Kirira eri awali babinojjo babeera eyo ku biiki, tewaliyo nnyo baavu, abaddugavu batono abagendayo. Eyo gyosobola okwetegera. Okwetega olina okussaamu ssente, olina okussaamu ssente. You have to book a hotel, you sleep next to eguno, okere ku swimming pool wali eri weetege. Si mu buno buwotero wotero buno bwa wano eno, tolina kyoyagalayo. Genda eri eri France, eri wansi munda eyo, genda Italy, Florence, ekibuwaleyo ekibuga kye bayita Florence eyo, simanyi Valencia gundi eyo gyolina okwetegera. Naye naawe olina okuba nga weetaddemu ssente. You have to invest. Tolowooza mbu gujja kubeera bubeezaawo mbu maama out of the blue ofune. Aa, bintu birimu okwetega. Weeteza otya? Okitegeera? Onosasula hotel dola 400 olunaku, oba 500, oba 1000. You sleep next to, ogende mulungi, ogende mu restaurant, ojja kuba mutuddawo mu restaurant, mu bbala, ebbala z'oku hotel. Lwakuba nze ebikyo obwa smart wire nabukoowa, nekyokukola nkimanyi. Nakoowa obwa smart wire, neewumuzaamuko, nkyali mu leave. Naye bwe naddamu obwa smart wire era ojja kumpulira, mujja kuwulira nti Riki yafunye omukazi omugagga. Ngenda kuddamu nkyesetinga bulungi, neetereeza, nkyabaza, nengenda kuddamu. Nze kuba ennaku yange ngimanyi, era nja kugenda, mujja kuba muli awo muwulire nti Riki yagudde mu mukazi loodi omuzungu. Saba sula ku woteri ennungi, genda mu restaurant budde bw'okulya, bwemala okulya otuleko mu bbala y'omuki. Kati obuzibu bwe mulina, mulina ekyalo, mulina amaalo mangi. Oba wasuze ku woteri, olugenda ku bbala y'oku wotero ng'ovaayo nti, "Ah, sirabyeyo bantu, ebbala temulimu alimu abantu." Onoonya baaki abangi? Genda mu bbala otulemu bw'omu. Olaba ezo ebbaala ez'oku wotero, tuulamu bw'omu, saba ka drink, bakuleetere ka drink okakomberere. Kati bannakiganda abamu muli bayaayi. Soko onywe walagi mu wotero, oveeyo nga watamidde tamidde dda, wali oyongerezeko bwongezi. Wetuulire onywe ka drink bwo ng'oyambadde akateeteeyi akalungi bwogo. Kati ojja kuba oli awo munnange namukisa, ekizungu kijje nga kyeyisayisa ku bbaala, nakyo kivudde eri mu hotel room, kirina ebizibu oba kiyombye ne mukazi waakyo, kiyiteeyite. Olaba bwe kirinza okukusanga, naye gwe oluyinga oluyingizako mu bbaala, "Ah, tewali aliwo, nze ngenze." Mwagala nnyo bino ebiwoggana. Mwagala ebbaala nga erimu abantu bajjudde bangi. Ah, awo tolifuna musajja. Tula wali eri, gezaako, oba tomufunye kwolwo, komawo enkya. Tekuba otudde awo omuntu akubuuzebuuza ekintu, olaba bwogwa mu bintu, olaba bwogwa mu bintu. Kale wadde oli munanga, ah, oli talina ssente, soka onywe walagi mu woteero, mubeere bayaaye. Kati nze bwenabeerera omwavu nga mmwe, nga nsooka neneemamirira walagi, nemamirira walagi, nemuyiwako ne mu kacupa nga kano ak'amazzi, ngenda okutuuka mu kibbala nyongerezaako obwongereza, kubanga oli mufirika. Omufirika olina okweyiya. Era oluusi nange era mpaka kati nze nkyabikola, nyinza okukizula neŋŋamba, ha, tugendawa? Tugenda awo, nensooka nenywa guno ogwewaka, nenjiwa namu, ngenda okutuula mu Uber nga nayeje tadda walagi mu kacupa. Siina agagenda kusipendinga nnyo maama, nze ndi mufirika. Mpaka kati, kubanga omufirika bwatu bwabeera. Sifa ku bantu mbu oba omuntu agenda kunjogera, gwagenda okunjogera, gwagenda okungulira walagi mu bbaala. Ne kati nkyabikola, mbeeraawo nemanya nti eh, omugezi alina okwebeereramu, nenjiwa kawulagi kange mukacupa k'amazzi, nengenda nga nenywera, kuba nkusevinga. Otuuka eri otamidde tamidde, n'okwatayo kabiya awo. Kitegedde? Bw'oba olinamu kasente nga muteekawo embeera. Lwakuba kati okulinnya ennyonyi kizibu. Naye eno summer time ew'okwetegera wangi. Kati oba olinamu ku kasente, linnya kye bayita cruise ship. Ayo wakyali wewakyasinze okwetega. Ozimanyi ze bayita cruise ship? Eba eva Italy ng'egenda Spain, eva Spain neyitako e France. Ezo cruise bannange, bw'ofuna omukisa ng'olinamu kasente n'obudde, awo ewasinga gwayagala okwetega. Cruise ship ogiraba, kuba tebeerako bannaku. Eyo tebeerako bannaku 100. Gwe wekka wekka abeerako omunaku, gwe wekka wekka gwe gwembuusiza. Yo cruise ship ebeerako biri binnamukadde nga talina amannyo naye ng'alina ssente, alina 4 miliyoni ku akawunti. Nyumiza gwe smart wire. Namukadde abeeraawo ng'alina amannyo agamu gava, ayanya gagolodi, abatekamu gagolodi, asinika bateka, anoonya kati ssanyu, anoonya muvubuka agenda kumukomba ng'ali awo. Namukadde amannyo gonna gana gakuukamu ne family baloodi. Olaba nga boolaba abagagga ababeera e Uganda nti ayo family ya gundi bagagga baludde mu sente. Kati nene Bulaaya bwe bityo bibeera. Naye otuuse otya wali? Cruise ship eyo nkambwe, gisasule 4000. Okwetega, you have to invest, you have to invest. Eyo cruise ship eyo wali akatiba okitegedde. Faith Kembabazi, ogamba otya mukwano? Muwala waffe kansuubira ali bulungi. Bianca, Bianca mugambe mutumiddeko hello from Uncle Richie. Kajuisi kawooma. Oli agambye omwavu wakufa. Ah, ah! Omwavu totya, togwamu maanyi. Kati olaba nze Rikinna bannange, nanoonya omukazi asobola okumpa opportunity, omukazi nina zina abakazi nga 7, nga buli gwenzi naye nalina nga talina kakodyo, baavu, talina maama we, simanya muganya okumpandikira invitation mpaka lwe natuuka ku mutuufu. Yes, Bianca, hi, hello from Richie. Uncle Richie says hello. Ekitegeera mpaka lwe natuuka ku muntu omutuufu. Naye gwe omanyi mbonaabona ginabonabonamu, nenzina agakazi aganene, nenzina agakazi agabi, nenzina agalina agatama, naye namanya ennaku yange, nemanya nti Baby Ferrari ni muddugavu, e Bulaaya tewaliyo jjajja wange. Nenkwata ogukazi ogunene bwe guti nga gwenkananga eppipa, ne tutambula nagwo mu kkubo. Abaddugavu kaboogerere nze era Baby Ferrari wuyo yamwagalako mpapula. Baali batuufu, nze nali mwagalako. Era oyo nikinema naye nempunzika nga nzinidde bwereere. Egukazi gunene gwe gubi gundabisiza, tegusawadde kumpandikira wadde invitation. Abantu bonabona bandabye, abawala baŋŋamba banagendanga mu kirabu nga ngukutte bwe guti gwonna gugwine bwe guti, gulina ogutama gunene bwe guti, ogukazi gwonna gunene, entumbwe tosajjawula wadde n'ekisambi. Neŋŋamba ennaku yange, neŋŋamba Baby Ferrari maama. Ah, ate Bulaya nyinayo jjajja wange. Nengukwata ogukazi, ngukubye kiisi, abawala ne bansekerera, abato, abawala abato nga bansekerera, nga nfuna ensonyi. Nemmanya wano omugezi onywawo walagi. Nemmanya omugezi wano onywawo walagi, nga lwempita abawala abato bansekerera mu kirabu, nga hey wena, hey wena, balinga boogera mu Luzulu, hey wena, hey, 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 hey. Richi, Richi, anti erinnya lye baali bampita bwe bati, baali bampita e South Africa. Richi, Richi with banange, that woman, ekikazi kinene bwe kiti nkyetisse era nakyo nenvunzika bannange nga nzinidde bwerere. Mbu mama wakyo yakiganye kimpandiikire gune. Nafunako omukazi nga mulema, Atambula bw'ati, omukazi mulema, era ne bansekera bannange, Riiki obonyebonye n'empapula. Kati saa zino banneegomba abamu, mwanjogerera ebyo byadda. My past is my past. Nayita ku bawala abato era ne banga, "Ha, but this guy with Europe, eh? Eh, eh, will you go to Europe?" Nkutte omukazi mulema ali awo omuzungu, neŋŋamba waayo ati onalabika yajja okuntaasa. Atambula ati, atambula ati. Ah, mpita ku baana abato abalungi emyaka gyange ne bagamba, "Ha, omwana ono abonyebonye ne Bulaaya, abonyebonye oba aligenda." eh, eh, waliwo omuwala gwe nafuna mawube bamawube abo nadetinga mawube omuwala yanyumizanga emboozi nga sizitegeera nangamba simanyi jesus simanyi akola biki simanyi nakola biki simanyi abeera mu stars nali ne mawube nengamba oyo naye nempaka naye era sajja bulaaya bannange anenyolina akatunda. Okitegedde, okitegedde oba tokitegedde? Tambuza vidiyo kubanga si yajjajjawo. Weereza stars woba oyagadde. Tukyali muwulidde bannange mwe abatereze eyo, mutereze bulungi. Olaba balinovating eyo waggulu ate bakera kumpugganira. Musindikire Uncle Richie bu stars nammwe, obudde si bwa jjajjawe. Eh, mwampeereza jjo stars bambi, thank you so much, you gave me 20,000 stars. Mumpeereza stars nyingi, mwebale nnyo. Okitegeera Richie? What about the tallest muzungu you had? Oyo omuzungu yanjagala nnyo, oyo omuwanvu oyo. Kati twali tumukwana n'abavubuka baali bannayuganda nga nabo bawanvu, naye yagala nze nyina vibe ku muzungu ye mukujjako. Oh, oh. Bwe tubeera mu kifo ne baleeta rasta Richie, omuzungu obwo batosigaza. Ekyo kyabazungu kyo kiveeko awo. Baby Ferrari wensinga otegeera, sikwana naawe bino ebyabanakiganda nze sibisobola kubanga nze sooka ndi stingy, nze ndi stingy, ate bannakiganda basabiriza nnyo, kati nze sibasobola. Era bannakiganda basisita bange, bannakiganda nze sibasobola, simanyi kubakwana. Bannakiganda babakwanisa ssente, naye ku muzungu ha mba namukugyeko dda. Tebakwana na Baby Ferrari ku muzungu. Buuza abalasita begundi eyo, najja nenzinazina obuzungu buzungu bwabwe awo. Obwaba Jamalo, Jamalo namuleka akaaba bonna bonna, nenzijja nembubajjako nti nze alina vibe. Ate kati ndi black dutch, kati kiyitirira. Kati mbeera awo nentunulira abalasita nengamba laba nno bano bato, kuba experience nina nene, experience y'abazungu nina nene nnyo nnyo nnyo. Gwe buuza omunauganda ali eyo ababeera n'abazungu, babuuze rasta Rich mumumanyi. Nagenda ku birthday party bonna nembakwata nembatuuza bwetu nga bawuliriza nze nzekka. Jjukira ndi rasta, ate nina dread enyirira, ate nina experience, ate ntambudde Bulaaya. Okitegeera? Europe yenna yina kumpi mumanyi, almost half of it. Kati ebintu byokunyumya n'omuzungu nina bingi. Ate omuzungu ayagala omuntu asobola okutravelinga najja e Bulaaya. Omumanyi omuzungu amanyi tagenda kuyamba kukufunira visa, omanyi sanyu lyaba nalyo. Baagala omuntu asobola okuba nga ali flexible, atambula. Okitegete? Kale ate jjukira ndi rasta, ate n'okuzina mmanyi. Okitegedde? Nsobola comments wano. As long as you can hold a conversation, omuzungu oba omumazi. N'okugula omwenge nabo baagala nnyo, kubanga onywa omwenge, shots ezo, tequila, Jägermeister, tequila, Jägermeister, tequila, Jägermeister, bia, tequila, Jägermeister. Ate abazungu tebanywa Hennessy, abazungu banywa gundi vodka, vodka and gin. Kati olina okuba nga omanyi ne byebanywa. Ojja genda oleeta ebihenesi byo ng'olowooza ovimba. Simanyi oli ku champagne, muzungu wa vodka. Ate oba oyagala omunyweza obulungi, gula akacupa kamu akabbiya okamuwe, naawe okwate akako muleke munywe shot, shot ku shot, shot, shot ku shot. Akitegete? Waliwo ambuuziza ozaala ddi? Ono omupya nazaala mu muzungu, mwana wange tomumanyi, ffe tuzaala print. Kati ono omupya yakajja ku page yange, takimanyi nti Baby Ferrari alina omwana mu muzungu. Owulira, owulira kye bayita eh, gundi, owulira profile, owulira profile ya Baby Ferrari, eh? Era wembeera eri kwegamba wengenda ku kyalo bagamba yazaala mu muzungu. Kati wemba ntuuse eri ku kyalo ewaffe erukunjiri nga bagamba akazaala omuzungu. Owulira kye bayita profile? Bwe ngenda wali eri mu ghetto nga bagamba okimanyi rasta yazaala mu muzungu oyo. Anti omuzungu si mwangu wakuzaalamu, si mwangu, kuba ayita kola nsobi. Va ku bino byonna kiganda munakiganda azaala abaana munaana naye nga tabeetegekera. Ah, omuzungu tamala gazaalazaala, era aba akuyambye n'akuzaalira. Ah, weesuneko, owulira kye bayita profile. Kati fetuuka eri mu ghetto, bagamba nange rasta yazaala mu muzungu oyo, family bajje. Kati jjajja wange bwe mba njogera naye, eh, bannange muzzukulu ondeetera ddi ku mwana ne mulaba muzzukulu? Se simanyi amuyita muzzukulu, se simanyi biki, simanyi n'ebintu byange byabitamu tange byondeeta ku mwana. Banange bagamba yazaala muzungu olwo no jjajja, jjajja nokumba abeera mpaana, anti abaana be bonna bonna, ebyana byonna byonna ebirala biddugavu. Eh, kati mukika mukika nze Baby Ferrari nze ayinamu omwana omuzungu, okitegeera? Eh, eh, kati jjajja abeeraawo nga jjajja, of course, naye aba yewala. Bagamba nno wazaala muzungu, kandabe ku mwana akuze. Ne mulaga ekifaananyi, nanga eh, mwana akuze, omuleeta ddi andabeko? Ne mwana, jjajja lindako omwana akule. Owulira kye bayita profile z'abayaaye? Owulira kye bayita profile? Kati goloza omwana ninza okumala gamuzaako nti muzeeko ogwana gwa nakiganda gwonna guli awo, gutandika okumuwala naguwala ne muwala wange ono omwana, naye nina kumuzaako print. Ekika kyengenda okulekawo ku nsi balina kubaaya nga bonna bonna bazungu bakyotala. Sisobola kuzaala munakiganda, am very sorry. Mwana nakiganda nja kuzaalamu akaana, akaana katandika okuwala na muwala wange. Eh, maama olwokuba ye mweru, olwokuba eh, taata ayagala nnyo oli omwana, of course nja kuba njagala nnyo muwala wange. Akaana ka nakiganda katandika okuzimba, bwina bwina ettima. Eh, kana kagamba taata ayagala nnyo oli muwala we omukulu olwokuba yamuzaala mu muzungu. Kana katandika ebiboozibozi. Ah, kiba kitegeeza omwana gwenzizako alina kuba either mu Japan oba era mu muzungu. Saagala kuteekawo embeera mu family, okitegedde? Okitegedde? Akaana ka nakiganda kajja kutandika kateekewo eddogo, jjukira kajja kuba kaana kange, naye nga kataddewo embeera, katandika okuwalana. Eh, era taata asazeewo buli kimu akirekedde gundi. Nabagana amazi mbwogula ddi ettaka? Ate ndigulire ki? Ndigulire gwe? Ndigulire ani? Ndigulire jjajjawo? Leeta sisitawo ankombe mu ttaka, omugulire ettaka, anti mwagala nnyo ettaka. Okitegedde? Mu byenjogedde byonna byonna, era olonzeemu ekyo mbwogula ddi ettaka? Ndikugulire, ndigule ntya? Leero ngenda kuva wano nga ngende ndi lunch, then I'm going to buy a shoe, a Jimmy Choo shoe. Jimmy Choo yataddeyo ne sale. Era oluva wano ngenda Bikenhof, wano waliwo mall gye bayita Bikenhof, ngenda kugula ngatto. Nyina euro zange 4 ne zino zena zenasigazaawo zesitaalidde, kubanga nabadde zino nyina okuzirya. Kati engeri gye sitaaziridde, kuba nali ngenze wa Bobi Wine kuziriirayo nga ze ngenda okusipendinga, kati engeri gye sitaaziridde ngenda genda nzigulemu engatto. Nze byebinsanyusa. Olaba nyina muno n'endala wano mu wallet ya Gucci, olaba zino ne zino. Kati aba Jimmy Choo bataddeyo sale, oziraba zawonye, oso oziraba zino sente ngenda kuzikwata nyongerezeko neziri ku akawunti, ngenda engula engatto leero. That's my plan. Ne sente zengenda ogulamu engatto ziri euro 550, zigula ettaka. Ne sirina bizibu, nazaala mu muzungu, sirina bizibu, ate sirina kimpapya nti biki. Munange kati gula ettaka, baleeta omusenyu, munange ngenda gisula muddi. Saazala munakiganda nti munange akana kange kabeera simanyi Kampala, simanyi tekalina we kalya, simanyi kasomera, simanyi mu boarding. Nedda, okitegeera? Sirina bizibu. Ekizibu kyange kyekyo, munange, akagatta akapya kafulumye, eh, njagala kwambala ku T-shirt mpya, eh, nkoze ntya? Holiday ki? Byebyo ebizibu byange. So munange tonzisa nnyo mu mbeerayo. Mind your own business, mind your own business. Oba oliro oyagala gwe kugula ttaka, gula. This is a free world. Gula ettaka lyo wezimbire. Gwonfaako lwaki? Onfaako? Eh? Lwaki ombuuza nti liki ozimba ddi ettaka? Ettaka tugenda lisulamu naawe, nze naawe. Eh, why do you care nga jjajjawo ali eri mu bazumbira obuyumba butono, maama we asula mu kayumba konna kabi kazibu? Naye oli ku Ferrari gwofaako baby Ferrari, anange baby Ferrari kale azimba. Sooka ozimbire maama w'ennyumba olyoke ofe ku nze. Bamaama bamwe balabika bubi wano ku maama azidde mwabaleeta bamaama bammwe nengamba ono omwana abeera mu Amerika maama we bwati bwafaanana eh? Nga maama akootakoota. Soka otirize maama wo muzimbire, then olwoka obuuze baby Ferrari nga naawe ozimbidde maama wo tumulabako. Okitegeera nga gwe tonambuuza maama wo mukoledde ki? Soka omuzimbire, muzimbire akayumba akalungi, mwambaze bulungi, mugulire ensawo ya Gucci. Buy for your mom a bag of Gucci or Michael Kors. Kale ekitone nnyo, maama wo mugulire ensawo ya Michael Kors, mutwaleko mu Amerika eyo gy'obeera, tuleke tukakase nti oli w'amaanyi. Mulina bamaama talinyanga wadde na ku nnyonyi, olumala olutuuka nga babatwala ku Javas, embwa ezo. Akwata maama namutwala namutwala ku Javas, maama namuliisa sumbusa. Maama omutwaleko alabe mu Amerika gy'obeera. Mutwaleko e London, eh? Maama wa mulinyise ku nnyonyi ajja akukyalireko e London, agenda alabeko Paris. Bamaama abamu bakatuliki, mutwale Italy. Okitegete nga tonabuuza biki biki munange ozima. Twala maama wo gwowuwo wino omukisa akyali mulamu, mutwale Italy alabe ku church Jesus we yali we yasabira, St Thomas e Vatican. Nze baby Ferrari gye nagenda, okitegete? Yes, kwata maama wo omutwale egundi, omutwale mu Amerika, tukakase nti oli w'amaanyi, nti ah, maama yazze namukyaleko. Mubatwala ku Javas nemulyoka mubalisa buchipusi ne bikechapu, maama n'atuulawo ne mwekubya ekifaananyi n'omala n'omuleka n'addayo ewaabwe mu kyalo. Basula mu nnyumba ziyira oludda lumu. Kali nga naawe mbu oli ku baby Ferrari, mwombuuza kasasiro ani gw'obuuza? Nze hasla, nze bakyambuuza ebyo ebintu ebyekisiru. Nze bakyambuuza ebyo ebintu ebyekisiru. Ah, muluddayo e Uganda tubalaba mu bantu ababalaba, nange mwendi ng'okwata kamaama ah, mu bigomesigomesi ebikadde nga mumutwala wali eri ku Javas, gwe ngodda wali eri nga weewaana, banange twasuze wano ku Speaker Apartments, naye nga maama wo naye kenyini nyini tomutwala nkuwadde ku Serena, tomutwala nkuwadde ku Serena afuneyo night oba free nights, oba omutwaleko kale ku Mestil, oba omutwaleko ekigo awo muleko kale, oba omusasulire eh, omusasulire tours and travel, bamutwaleko mu Queen Elizabeth yenna ali awo okanya ah, namweta mobile money. Nawe gwe tolina kyosobola kuŋŋamba muhaso when you cannot take care of your mother. Tolina gwe tosobola nakunga tosana kumbu, tolina na buyinza bumbuza nti licho olina ettaka olina ki when your mom is living like that, akyalaba ne TV ya kibuto, gwe toli yasiba okitegete nga ati siko jjajja wange alya kanyama. Siina nnyo namulabirira nze jjajja wange, naye alya kanyama n'alya kakoko, okitegere, kuba naye alina abaana be, ate abaana be bagagga, naye mbeerawo awo nenzigamba e jjajja wange naye alina okulya kakoko, okitegeera? But I don't have to. Naye gwe olina maama wo oli awo mbuombuuza ombuuza biki? Twala maama we Nairobi oba eddala Salaamu ezanziba awummuleko, talinyanga kunyonyi. Kati gwoŋŋamba eki? Wamma mami Lusi nkutumiddeko. Kati nafuna mami wange abeeraawo Bungereza awo, mami Lusi Nakita, wamma nkutumiddeko mami, good morning. Otegedde? Ennyumba ng'eyira ludda lumu, balina bamaama enkuba bw'etonnya amabaati gabawugganira, enkuba ebawugganira enkuba, ennyumba temuli siirini, ennyumba tebagikuba pulasita ebweru, bamaama baabwe be balina mbu nabo basiringa. I have the right to slay baby Ferrari. Nze nzekka alina right okuseyinga wano, no mother, no father, okitegedde? Baby Ferrari ndi awo ndi nfunzi, kiraba? I have the right to slay. Gwe tolina right esireyinga when your mom is living in a poor condition, tolina. Nze era mbatunulira nengamba kati naye laba ono. Maama waali eri eh, bamama bakulima buli ssaawa, bannanga omwana atanfaako, omwana buli wajja mu Kampala omwana asookera mu mabaala, bannanga omwana n'abakazi bamama bamwe be babeeramu. Ogenda okulaba maama wo nga sente zikuweddeko nga wena tokyalina kyolina. Ntuka mbu naawe, mbu naawe ojje, mbu guŋŋambe ki nga totanagulira maama wo mmotoka? Sooka ogulire maama wo emmotoka, omuvimbise, omuteereko ne driver aba tamanyi kuvuga. Nokitegeera? Omugambe, "Mami, yes, you are going to visit me. I live here in America, so mom, come visit me. I live here, I live here in London. Mami, this trip, mami, jangu spendingeko naffe wiiki emu." Awo nja kukuwa ekitiibwa. Awo you have a right to ask me, "Rich, ettaka lyo liribwa?" Kasono oleeta maama wo ajja kukyalireko e London, abeereko naawe wiiki namba. Anti omwagala nnyo, si yakuleeta ku nsi? Awo nja kumanya nti sirenga bulungi. Oba kale woba olemereddwa nga tosobola kufuna visa, tofukanga mu daaki, mutwale Zanzibar ospendingeko naye time, naye asanyuke. Ne maama okufa nga talinnye ku nnyonyi. Uf, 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 uf. Okitegedde nga tonatandika kumbuza. Kati gwambuuza nti liki ettaka, kale bwenaamala ogizimba ennyumba, naye agenda ogibeeramu? Ngenda kubeerayo ddi? Omwana nazaala muzungu, abeera Holland. Baby Ferrari, nsiiba nzunga, siva ku nnyonyi. Ngenda kati ennyumba ngizimbe, ngizimbirana. Bwe nazimba ebapangisa bampa $100 omwezi, ompise musiru? Nze nzimba ennyumba omwe simanyi likizimba. Ebyo si bintu byange. Ate buli omu alina kyayagala mu nsi. Sofa ku mudaala ago, mind your own business. Ngenda zigulamu engatto, era eddako ngenda kukola video nga ndi wali eri mu dduuka lya Jimechu nga neegulira engatto. Byebyinsanyusa, baby Ferrari. Nze nkola binsanyusa, binsanyusa mutima gwange. Nava ku bantu, abantu banjogerera dda, mpaka ne kati era bakyanjogerera. Kati nze nkola binsanyusa. Ate naawe gwali eyo wamma, kyoba okola, do what makes you happy, live in the moment, enjoy life, va ku bantu. Kuba ne bwonookola otya, olaba ne Yesu, Yesu baali bamuwalana. Olaba ne Yesu yennyini nyini, omwana wa Katonda. Kati gwe onodda ku bantu, abantu bajja kuteekawo embeera bateeke. Do what makes you happy. If you want to build and that's what makes you happy, build. Kati abamu mulina obuyumba bulinga bwankwale, mulina nze obuyumba bwammwe nze ndabira ddala siswana kubuzimba. Obwo obuyumba bwe mulina, abamu bwe mwazimba, nze ndabira ddala mulina kusulamu mazike. It's not my dream house. Ndaba obuyumba bwammwe nkoze nange, nozimba wenna akayumba kali awo butegula, banebabo bonna bonna balabika bubi. Okutuuka ewuwo emmotoka yina eyita mu binnya. Wazimba akayumba konna kabi kajjudde bipulasita, ebitegulategula, ebisementi sementi, ebitayiruzi byonna. Nentulira nengamba, Baby Ferrari sisa kubeera mu buno buyumba." Ng'obuyumba bwetaaga, olaba embizi oba enkima nga ze zirina okubeeramu. Naye kale oba ogezezaako, but that's yours, that what makes you happy. Okitegete?